ekyo nekyo mukirowoozeeko. I mean Yakobo yalina omukisa natural. The Bible talks about him in Genesis as a wealthy guy. Because he trusted God, he went and looked after cows as a herdsman of his father-in-law. And his yagendanga mulaalo naye bw'obeerako favor. Buli mulimu wonna w'ogenze kye bagamba mu mbeera mu Salamu musabenga Katonda favor, Mukama ampa favor. Bakutwalanga house gaalo ovaayo nga president. Ne Joseph yalina favor. Bamutwalanga house boy yavaayo nga prime minister. Bw'obeerako favor Mukama byonna abiggulawo gwe bayita omukisa ogutaliko buki buyinike. Yagenda kulunda nte eza Mukama we ng'omulaalo. Omulaalo talya na banne ku lujjuliro. Siwe kiri ye bamuweerako eri ebbalibbali mu byumba, tasula na mu nnyumba y'abakulu. Naye ku biwala bya Mukama we ebibiri yalundako ebi n'abitwala n'agenda nawo. Abawala bavanga eri ku lujjuliro nga bayingira mu kasiisira koono. Nuza yali alina akanyama, manyi abakazi baagala nnyo buno. I don't know. But I believe he was favored. Nalongo ina kyogamba. Kati bw'abeera favored, sezaala we n'amutoolera ku nte n'agamba oba yatoola nte za kkala ki. Bo baagala mujja waka kubanga abaana balaba abawala be babeera eri tebavaayo. Babayita ebusi nakawungu komawo ng'akomawo. Amazzi mwagalize tigaagala okugiregera nakawungu era ava mu kayumba. Yaga musajja ono tumujje waka. Ne balyoka bagenda mu negotiation. Obugagga bwe yabugjawo baba bamutolera ente naye simanyi bbala lyante obayita. Ente ezalina amabala ndowooza Bayibuli ina bwebugerako bazaaliza kkala zonna yali eno zikuba n'azitwala. Bw'amala ozitwala obugagga bwe butandikira awo. He was a very wealthy man. Tokolaba nti ate kitaawe Isaaka yali amusabidde omukisa gwa Esawu. Kali omukisa ogwo gwali gulina omuntu wakati bamagamu abazadde abaana omuzzangako ebbali ne mukuba essaala nga yabasabira mikisa. Togimalira ku nono muwe nono muwe gumgaye gwonobeera mukulembeze gwonobeera naggagga gwonobeera bawe era abaana bena musukulu banayitingi yabasabira anoyitingi ez'enjawulo. Nze mmanyi tombuuza nze onoonsabira ti tombuuza nakkina amanyi okubuuza nze kati onoonsabira ayaki. So baali bamusabira omukisa. He was a blessed man, very powerful. Kakati ne bw'obanga Katonda nga akuwadde omukisa tosobola kuggwesaawo. Yalina ne zaabu. Bayibuli weyogeza nga alina zaabu oba omutereka. Abaana be yali abakolere. Tudde tewali mmere tukwate zaabu tebamulya. Olomeketera ku kyayi nedda. Naye yali tamugasa by then. So he needed food packs, safe packs, runs, clear food, real food. And across the world tewaliwo mmere. Bonna ensi zonna zonna nga zigenda mu Misiri kubanga oli Yozefu yali amuteereddeyo omukisa we. Era kabaka Feraawo oba Falaawo n'abagamba nti emmere anaagigaba nga y'oyo amanye ebyemmere. Kuba yakunga balime batereke mu byagi byonna n'ebirala n'ebirala. Yamanyi bweggwawo mu nsi y'anaatubuulira. After they got obugagga bwa Isirayiri obwa Misiri obusooka bufuna mu mmere. Ate nga emmere esinga baagirima ku mugga Nile oguba wano mu Uganda. So okuddamu ekibuuzo kyo Yakobo yalina omukisa natural. Ate yali mugagga nga bw'otegera omugagga. Era omugagga bwe yamukuŋŋaanya n'abutereka Samuel. Era ekikusabira oluusi bwe twasomesa tugamba Mukama akuwa omukisa oguleeta n'ebitali bibyo. Yakobo yatambulira mukisa oguleeta ebitali bibye. One, omukisa gwa kitaawe tegwali gugwe. Gwali gwa Esawu. Si bwe kiri. Omukazi gwe yafuna oyo Leya si yali mukazi we. Yali wa Rebeka naye tekyamugaana kutwala Rebeka newandibadde ono bamumwoyako ng'ennyongeza. Mumi n'abatwala. Si bwe kiri. N'ebirala bingi bye yagendanga afuna nga si bibye byandibadde bibye naye olw'okuba nti was a blessed it was a blessing himself. Byonna byajjanga byekuŋŋaanya. Olwekyo yes, you're right. Bajjanga balya ne baddayo era baddangayo balya. Naye okoosi nga mumanyi nti enjala tomanyi drought ezze ekyeya kizze kinaggwa ddi olina okwetegekera. Bano baali bazze ku store bogule emmere ekola ki batereke. Era bwe baatuuka maaso gayo tebagamba nti ku mmere bagamba tuguze. They had their money. So gaga yabulina. Yeah, becoming somebody you don't become instantly so. Even when we lay hands on you, you become a priest.
you were a priest, but they realized the priesthood. Obusaserdoti dalaga nti oyo musaserdoti yagumidde. It's a process. It's a process. Ogenda oyiga biyige. Ogenda oyifuka bufuusi. Mwenandi okusabira abantu. Sometimes ntuuka ne neebuuza ne ngati naye bino nze nabisabanga because when they find the recorded messages byensaba ne benasabanga. If people sit down no bwe nali nabo bannaalongo ba Stephen Lubaga bye nayigirizanga eri byenjigiriza kati it's totally different trend. Biri byali birala nnyo nakati ndi mu system ndala and you keep on changing era nja kusanga after some time ng'ate ndi mu birala nnyo. So that's how things happen. Okufuuka omugagga tokera nkyano gandi obugagga bugudde bwano. It's a process. Niyo mbuuka mukwano gwange Stephen nagenda nemugamba Stephen you are an accountant by profession, you have masters, naye obugagga togenda bujja mu accountants. Nemugamba ngenda kukulira embizi kumi ogenda olunda embizi naye nga nze saagala nnyo omuntu abeere nga akolera muwoli. So sometime back nemuconvincinga nemugamba nti when you are not an you must get into the system of enterprising. Enterprising means you don't work for someone to get a wage, to get a salary. But you create a system. Uganda is still a younger country with a young economy. You create a system where you are the source, you are the producer. So wealth is automatically attracted to you towards you. Yes? Nemo chokulabira konzi natandika okulunda ente is my good friend Kogeraganya. You are my great friend. Obuleti natunze ente bbiri nga ntuza mwaka gumugumu buli ente milioni 3 milioni 6 nibazinteera naye nga nzinuza omwaka gumu buli ente nagigula emitwalo 6 ebyo byana. After 1 year nite njifunyemu milioni mekameka milioni za 6 ate ninayo nedala bbiri singa nazo nzitoza milioni za 10 nenzi nemugamba lagiza kubanga enjagala kati nga nekizo kya milioni 5 nze sekijja kuba kizibu gyendi sibe kiri. So nemugamba the best way is to become a producer. Abazungu gye bakubira ensi yonna ogikulembera Europe, they became in the period abasoma philosophy bakitukawo bakimanyi the period of industrialization oba industrial bakitandaza industrialization industrial revolution. They formed the industries to make sure they produce whatever they produced was ultimate. Kubanga tuwali atuproducinga oba baleta aka-t-shirt nga wekatokeko ye nga akawaanawaana ng'akalungi. Abazungu bagezi nnyo nti kati batuyiseeko now they are advertising emipiira and they are managing the whole world by emipiira. Manchester United yesterday abantu gabasatu bankubidde Denmark ezannya Spain and Norway bannanga abantu bali ku kisaawe bannangira ba TV nzesira ba TV era nembasaasira obusibo mubajjudde. How do I take my time? Time is a resource, time is money. Mwabasoma economics mukimanyi. How do I take my time okubeera ku mupiira lwaki sebakamuwaki? You take 2 hours oli ku mupiira mama n'abaguzanya tobamanyi nekyebagoba tokimanyi nebasasula tobimanyi oli awulinga kasodde. I can't be stupid that extent. Toyina njawulo n'ekinyira ekyewunzika buli kaseera nekibeerawo tekimanyi kigenda mu maaso kirinda budde bukye kigende kikole. Namwe abatudde wano oteeka okubaako kyoproducinga bw'oba toyina bwongoba producinga olinga omuntu ate namwemu akusinga you are like a corpse oli mulambo kuba omulambo teguproducinga mpozi ekivundu. But when you can't produce anything nali ngamba endako ezo esara yasoma ebyo bya catering nemugamba how dare you be at a mamure for more than 3 years noba nga toteekangawo bakery namugamba eteekawo bakery namuteza akakoto nemuteka mu bannakinda abayigirize cake ye bwaba tayagala kukola bakery agirigize bannakinda fe tugikole. We need a bakery here and you can manage it. Nze nali ekiziba nalongo tajjukira nanyonjo nawe twakola ekibiina kyebayita kiika kiziba Youth Catholic Association tekijjukira tetwakolanga cakes era mbadde ngamba oyo nakkinda tubadde mu kisaawe wali akubidde nakkinda munnange siina kawunga. You are stupid. Saagala nakubiwulira ebyo. Sikola chapati nze kibuuka chapati nzimanyi sina kye simanyi ne cakes zobakola nzimanyi
ne bw'oyagala ekobanga amayinja nkimanyi nyinga bugizi nanasi negiteekamu ne bw'oyagala egondanga eryembungi manyi ndi kafuba. So there is no way you can tell me nti nsobola okubeerawo nenfuuka bega. I can't be a beggar. Nze that one nkyogera kulunye. I will never be a beggar of anyone kubanga I know how it works. And the theory, the science is become a producer. Gwe kola cakes, kola obugaati, kola chapati, kola mandazi, abagalya bwe bali. Tojja kusanga olunaku na lumu nti wali babirya. Okujja nga tobitunze mu bifo bituufu. Osobola okukola engato n'obatabazigula kuba engato bazirya. Naye kwena enjala ya covid seba amandazi bagalya. Ono mubuuka yani oyo Maaka ejjanga ne box gundi yamala. Maaka tansabanga ku ssente kasooka ajja kumamula. Okuba yaba mukozi wa mamule tansabanga ku ssente yeepangisiza yeebezaawo. Music we yamwerekodingira. Namugamba okola amandazi ameka. Nangamba buli lunaku nkola amandazi ga 900 buli lunaku. Nemugamba osita ne zivaayo. Nangamba zivaayo. Nemugamba ofunako amagoba ga mmeka. Nangamba nfuna amagoba wakati w'emitwalo 4 n'emitwalo 7 buli lunaku. Kale fe tubaleeta kati njagala okuloka kalifetinge gwe yasoma emitwalo 5 times 3 vaseleme. And the simple he makes his mandazi and he moves around as production. Kati bagamba demba nyumiza nga mugamba yingire obumyu yazimbye ebiyumba by'obumyu nze namusoka mu bumyu siweza na bumyu kuyosinga ngenda mugabo mugabe songa naina target ya bumyu emitwalo 10 naye yasimbye ekiyumba ky'obumyu 10 yenyini 10 ayinamu obumyu baŋŋambye ayinamu 25 naye nga nti wetutuukira 222 njakuba nti somyo obukaaga andiyaze bito kiro yakamya ndwala 2 n'ekitundu temanyi nkoko temanyi nte temanyi mbizi temanyi byennyanja akamino kamwa kilo 2 emitwalo 5 after 4 months yogera mutu sobola mutu because he has gone into production. Bonosoma science wa Jacobo ne Jacobo omutoya ko Yakobo yali mu production. Kumya mata, kumya nyama, kumya maniwa, kumya maji, n'ebirala bingi nnyo. And that's why what it is. What it is in agriculture, what it is bya kubera kwezo computer n'amasimu. There is nothing there. Era tuwala bonna bali mu computer n'amasimu okubera mukozi w'abalala. Never oyagala to be your own manager, you must go into production. Nze mbagamba kyenjogera nkimanyi nakino n'onjulira abashifuka bali mu session nga ninayo obukoko 10 kubalingana nagenza ogende nga nina ekoko 10 kati ndyankoko ennaku zino sijja zitunda kanzirire kaze sisobola kuluwamba ewaka mwazira bwe twagendeyo naliddeko nakalya akasatu naye nkyalinawo 7 aka nagenzeyo ennaku ezo nenzigwa mmere eyagundi zigenda kuyiwa amagi kubanga nenkoko nga 7 oba 6 esobola okusuula amagi gikugi kanze lockdown nawe nsobolera njakugendeyo bampettula magazi 20 kumakyankera kugi akawungezi njagi production naye nga sigenzemu byakulirya era still it can revolve into a fund, it can revolve into some production and I acquire money. So production is so important. Kati kirike tubadde okuza becoming mugomba weyategerera nti he must become a producer and that is the science of wealth. Bwobanga tenakyo producing gwengo yagala kwata bino okonekitinga kiringa bana batunda amata kabafuna sente but for a certain period kijja kutuka isana nga tewali never ali in production you never lose kusobola kuluzinga byenga gobi koye nga kati nkoye nabadde mbala nakendo oyo nengamba senga mukama mpa amagezi nemba nende 10 mawulire nsobola okuba lita z'amata 10 ne lita 10 buli lunaku. That's a lot of money. Twazibaze nga nsobola okufisa milioni 2.40 n'omulala azikolako ne mwezi 2 n'efisa milioni 2.40 kale milioni 2 ni mwezi ente 10 newe mbale 10 ze milioni ebi ataketi yange in the next 5 years
yagenda mu nte 10 ngasobola okumpa amatalita 10 kitegeeza nsobola okufuna miliyoni 2 buli. I will never be a beggar. I don't see myself begging. Let's get into the science of production. Ate tewali wano kumwena ali wansi wa myaka 8 10 mwena mwezi 2 so think down what am I producing. Nenda bona alina obumyawo awo ebyumba si bibye abawunda si bwabe omuddo si gugwe naye obubi bubwe. Nze bagamba mwe produce nali mbatitidde kamembu bogwe Alex yali agenze kati olusuku nalusaaye lunyirira in the next 3 months njakola bogwe nakira badde amukola musente amuteekaawo kibuka yamukolera ekibaawo bwe siryaza bogwe yandi amatooke ngayina nabo mukobirire eyasooka nasimba yeekezi and my target was 5 acres of matooke era mulimu abavubuka ninda mujja kulabanga ngatoyi because I need money. Mama wange anaali ati mama wange takyali ebijanja alya nkoko buli era yagamba obulenga bijanja ati ebyo bireetedde ani etwalira ababirya nantume yeeyagala kati nina kunoonya nkoko. Yes, she worked for me ninanyooka nga peererye kati nange nina mukolerera actually abana nebatalya ye naalya it's my work and that's how things work out. Oteekwa okumanya bwoli kati nga abazaalibwa abaavu oteekwa okwejja mu bwavu. Mbadde awo nga munsindika akamulu kwange nga kale akamulu kwange kacaayi nitaga emmotoka kati bulijjo mbadde nkumiikiriza nja kuvuga mmotoka kati njagala nnene nayingidde mafuta gokwambale okuvuga emmotoka ennene njagala guno omugugu kubanga senga mbale emmotoka nene tesaani bayise basajja mbadde awo bawunya omwenge bali ebansindika ana ngeze okusika egundi ebintu ebifumita mu ngalo okusanga bishop omulamba akulira church mu ggwanga nga bakusinga ku kkubo kiswali nitaga emmotoka nina kubanga ndambulako ne bescots emmotoka ezescotinga nga 3 I have to become that nga waliwo abampondera 2 maaso neeno 2 nange ndi makati ndambule mu convoy I'm becoming somebody. Nze navuganga bodaboda mu Kampala kati nkugambye nina emmotoka 7 zonna ziri mu mannya gange. That's like